protest vote kyateganya nnyo abantu okutegeera ddala ababisi nawe okutuusa kati abasinga obuntu bakitegeera kiki and actually gwe bukyotandika kulonda wali olabyeko olunaku n'olumu eyawangudde Lwadduse emisinde gwe yawangudde Lwadduse emisinde lwakwata emundu adduse emisinde oyo gwe yawangudde oliwo kirabyeko defeat kakati n'otogamba nti waliwo protest vote wali olabyeko gavumenti lwe yali ekutte emundu n'egenda emenya ennyumba y'omuntu eyeesimbyewo waliwo oluggi olwasigadde mu nyumba y'emagere nga si lumenye waliwo olabyeko olunaku gavumenti lwekwata amagye gaayo ne gagenda gabba ebintu by'omuntu byonna oba babitwala for investigation lwoliwo kirabyeko gavumenti lwebibba oli wamawulire ensi yonna yonna gw'ogyetoolooza amaaso tolinga bano bannaffe ababeera wano ku malwa ebimu mwami Kayiira tubiraba ne tugamba katube ekyo ate tukirogere tutya n'okikwata n'okizinga n'ogawa wali olabyewo gavumenti lwe yali esindisa amagye gaayo ne gagenda gawamba omukazi w'oli eyali yeesimbyewo protest vote notugamba nti eyo protest vote yeeyo akalulu kano kalimu ebyenjawulo ate bikyajja akalulu kano kalibaddemu ebyenjawulo ate bikyajja. Can you imagine a percent ya 71 neremo okusakanya eggwanga lino lyonna okulisaayikiza emizira kinene mwami Kayiira n'owulirange ensi yonna ennyogo zezirisebe nyina candidate wange ku 71% MP yawanguza obululu 8 mu something munne nga ali mu kasanvu embutu zaavuze ne bakumba ne bandi nga omubaka taliiyo okitegeera okitegeerako embutu ne zivuga bulumu emyenge ne gigwa amabaala labule bweba percentage katalaka yabadde nga ye mu ndoza mu ebamu 80 bwoli wabanga alina kasanvu oli 8 abamu 80 nedda omwanyinza okuba nga alinga ku 51 ng'omulala alinga ku 49 okay eyo imagine bwefaanamu bwekyo naye era tekyaganye bantu kola ki embutu zaavuze n'obutambi mbuyina therefore gwendagaayo ekibuga kimu mu ggwanga lino kakibe kyerukungira oba embalala oba erwakitula gye bazigyayo ne baziwanula ne bazikuba nti owaffe tumuwadde eyo gwe balange kiki. That is what we call a protest vote. Basirisa abantu. That's what we call a protest vote. That's a protest. In itself, that's a protest. Akalulu mukakulike ne babawangula. Bane. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni wabulwa. Nga wangula n'obululu bumeka. Obululu na 71 okusizira ku sources gye nalabako yaddaira muta 71.64. Bukyatukuwa Kalulu. Okwetegereza kwange mukuba akalulu natandika n'ak'ekinaana. Naye bukyatukuba Kalulu siraba nko Kalulu matankane nga mpale z'aba 7 ng'akomwaka guno kabadde katya anti mwe mwali mukabalidde walala nga bw'oli lupapula lw'amawulire lw'osoma buli lumu lujja kuba results zaalu. Akakiiko k'ebyokulonda buli lunaku kajja kuwa results ndala. Wabadde okitegeera ekyo? Kisoboka. Naye ng'akalulu kaggwadde okulangirira. Tugenda kati kuweza na mwezi twayingidde omwezi omulala. N'okutuusa ku ssaawa ya leero akakiiko k'ebyokulonda ku website yaako tekalina results zaava mu kulonda. Wanoonyeza ne zino. Tekalina results zaava mu kulonda. Buli wa mawulire kikola olabe. Ate kati kikwetaagisa genda Kampala otakulira wano. Kituufu. N'okutuusa ku ssaawa ya leero tekalina results zaava mu kulonda. Ordinarily etteeka libawa essaawa 48. Ebyo bye balangiridde okuba nga babitadde ku website. Yes. Etteeka libawa essaawa 48 bye balangiridde ebyo mu kamwa kaabwe okuba nga tubisangayo wali ku website. Ennaku zaakayita zigenda mu 2 ng'akakiiko k'ebyokulonda gye kagenda oteeka ku website bikyabuze. Olinga agamba mwami Kayiira nti ekyali ku ground si kyekyalangirira. Nedda obululu bwe twakuba bannayuganda ffenna abaagenda okulonda bubeeramu omukkati
omukati ogumanyi mukiyita percent mwagenda ne mukyamira mu Bwangereza. Ye percent. Omukati gubeera gwa 10 ku 10. Yes. Percent is 100%. But tuba tulonze, you cannot go beyond 100% gwatuwangudde. Fenna ku 100% oyo buli omu kwagenda atoola. Bw'ogatta obululu bwa Candace bwe baafuna mwami Babakama bwe yalangirira, n'ogattako n'obululu obwafa, ofuna omugatte gw'obululu obwakubwa. Yes. Okay? Yes. Akati bw'ogatta percentage ezo nga mwami Babakama bwe yazigabira abantu be. Teyazibagabira ze zaali zize. Nga bwe yazibagabira, njogera Luganda lwe nayonga. Maaso. Nga bwe yazigabira bakandeti obululu obwafa, ojja kusanga ng'omukati gusukka mu 10%. Guyita mu 100%. Yes. Sure. Yes. Okusinziira ku bya monitor bye yafulumizza, guli 102.4%. Ogwa daily monitor. Yes. Anti kati obuzibu bwe buvudde mwami Kayiira nti isi tenatuwa byayo tubikwate ate bw'ogenderera ku bya mwami Babakama bye yalangirira ate gwo gusingamu. Kubanga kati ye monitor mwami Museveni amuwa 71.64. Babakama mwami Museveni amuwa 71.88. Inene kesi guli ogwa Babakama guba gusingaho nnyo kugwa monitor gwakoze. Ebyo mwabadde bigoberera mu Kalulu ketuvuddemu. Okimanyi mpulira bipya. Mpulidde bipya. Try it. Kintu kyangu nnyo. Simple arithmetic. Naye kintu kya Buganda ku Museveni tolaba nti kyabakoledde. Ekyaki? Buganda ku Museveni kyabakoledde. This is why buli muntu wali Buganda asinika mannyo kati. Oluvannyuma lwa Kalulu. Tolaba nga bonna nawe batambula bakuba engalo. Ate sinika amanyi. Kyaki ekyo mwami Kayiira? Anti kyekyo. Abantu bali happy. Anti kyekyo bali happy. Batambula amanyi gali kungulu bonna. Obalabyeko e Buganda. Anti ogambe kyabakoledde. Ngamba abenaali mu kyebategeka. Kyengambye anti wakati candidate abasinga oba otegere kyegambye. Era bawandiise omutwe omukulu mu Bukedde nti NRM yeddiza Buganda. Kategedde kye nakugambye. Nze okutegeera kwange si kwa Bukedde. Okutegeera watu tusoma Bukedde okimanyi. Okutegeera kwa kusingako waawo. Bukedde bye yawandiika gwe si byo gy'otegeera. Kale basebo ne banyabo tubanirizaako mwenna nekisinzira okubanga mutugoberera mwebala okubanga gye muli ebbanga libadde ddene nga tetukyalabika nga tuli eno twalinda obululu bw'abasajja busooke buggwe baatukubira amasimu abatuwa obulango bwa Musabba ne tubuzira ne batunyiigira tugamba naffe katubalike tuliddamu okukola nga wabba akalulu kawedde olwaleero lwe lunaku olusembyeyo akalulu leero tukawunzise konna tekyali kasigadde aka LC1 ani yagaa nti bagenda Kalonda teeka lye liŋŋamba Mwami Kayiira oli mu mbozi ze z'amaluba gwe ffe teri bakyusa mbozi z'amaluba ez'amateeka kale waba babuzaako banange mwenna ebbanga libadde ddene bassebo ne banyabo mwebale ababeerayo yabadde batuceekingako oba tuli safe. Thank you very much. Gye tuli tetulina buzibu tetufunanga bwezigo olwo bwonna tubadde bizemu mbadde nnyina gye nkwasaganya emirimu ndowooza singa mbadde mugiraba ejja Nabagabe n'ensamba nemaliriza n'embakaawo emirala gye nkolakolako so Mukama tusaasidde tuzzeemu buto okuba nga tukola era omwami gwolaba gwolindi naye wano si mupya gwatugoberedde ebbanga tutambula naye ku kyano yaffe kuno. Nsaba akubuuzeeko bamala okukubuuzaako emboozi y'olwaleero tugitandikira awo. Mwena abatugoberera mbalamusaako nnyo beebaza emirimu bakulisa omwaka bakulisa okulonda newankubadde nga mambo bado owulira wenna oyogeza bunyogovu. By the way ensonga lwaki tukoledde wano interview wano we twali tutudde ne mwami Kayiira n'atugamba nti we tugenda tulina ekibiriiti n'amazzi naye kati enkomyewo nga nnyogoze takyayagala na kuvaamu kigambo
twasemba mugenda kabanja era nga mukamaliridde Kalulu ate sikyasobola kuvaamu kigambo nga muntu alina bengi era kye nayogera sigenda kukimenyawo era ndowooza singa olaba akatuubagiro eggwanga mweriri kavudde ku ekyo kye nakugamba era lijja kwaka okyalina okukkiriza mu wakyayinza obaawo ekibeerawo ndi muntu mukulu n'ebyekinaana byatandika bwe biti mu kunyooma okuyitirivu gy'owulira omuntu omu ng'agamba mbu kano kano kajja kufuuka ono kifuuke kino gufuuke guno nga tetunatuka mu Mikayira akalulu mukakulike ne babawangula baani His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bwabulwa ng'awangula n'obululu bumeka obululu na 71 okusinziira ku sources gye nalabako yaddaira muta 71.64 bukyatukuba kalulu okwetegereza kwange mukuba kalulu natandika n'ak'ekinaana naye bukyatukuba kalulu siraba nko kalulu matankane nga mpale z'aba 7 ng'ak'omwaka guno kabadde katya anti mwe mwali mukabalidde walala nga bw'oli lupapula lw'amawulire lw'osoma buli lumu lujja kuba results zaalu akakiiko k'ebyokulonda buli lunaku kajja kuba results ndala wabadde okitegeera ekyo kisoboka naye ng'akalulu kaggwadde okulangirira tugenda kati kuweza na mwezi twayingidde omwezi omulala n'okutuusa ku ssaawa ya leero akakiiko k'ebyokulonda ku website yaako tekalina results zaava mu kulonda wanoonyezaayo nezimu tekalina results zaava mu kulonda buli w'amawulire kikola olabe ate kati kikwetaagisa genda Kampala otakulira wano kituufu n'okutuusa ku ssaawa ya leero tekalina results zaava mu kulonda ordinarily etteeka libawa essaawa 48 ebyo bye balangiridde okuba nga babitadde ku website yes etteeka libawa essaawa 48 bye balangiridde ebyo mu kamwa kaabwe okuba nga tubisangayo wali ku website by aggregate kikyenjagala okutegeeza polling stations tulina emitwalo 5 mu 2 something Uganda yonna mu Uganda yonna president polling stations by the way tuba tubala polling stations yes kati polling stations ezo emitwalo 5 ziba ziri nga ziri organized mu constituencies ne ziba nga ziri organized mu districts ne ziba nga ziri organized mu regions yes now kakati akakiiko k'ebyokulonda bwe kaba katuwa data eno ku website yaako kamutuwa ng'ali kituyita aggregated data kakuwa obuwanguzi bwa buli omu pa polling station ne kakuwa obuwanguzi bwa buli omu pa constituency ne kakuwa obuwanguzi bwa buli omu pa district ne kakuwa obuwanguzi bwa buli omu pa region ne bakakuwa obuwanguzi bwa buli omu ku national yes kituyita aggregated data bino akakiiko k'ebyokulonda kandibadde tekikatwalira bbanga singa byaliyo eno ebyo bye kasoma singa byali bivudde eno data is processed from the polling station up to the tally center at Kampala and from district to Kampala yes these DRA forms eziva ku polling stations zitukira ku tally center zigenda ku sub-county owa sub-county n'akuŋŋaanya zonna ezivudde mu sub-county supervisor n'azitwala ku district nekola aggregate compilinga polling station pa polling station buli candidate zaafunye ate finally mu sub-county negamba ono yafunye zino as per sub-county then oluvannyuma lw'ekyo district neraga nti mu district wano bakandidate bagabanye bwe bati ono percent eno neryoka eweereza ku ki ku national tally center so kyembadde njagala okutegeeza nti tewaliwo budde bwonna bwetaagisa akakiiko ka byakulonda kuddamu okukola ebyo ate babiweereza electronically
Yes. So tekibeetagisa kuddamu ku process. They just project them. Aha. Naye ennaku zaakayita zigenda mu 2 ng'akakiiko k'ebyokulonda gye kagenda oteeka ku website likyabuze. Olinga agamba Mwami Kayiira nti ekyali ku ground si kyekyalangirira. Nedda obululu bwe twakuba bannayuganda ffenna abaagenda okulonda bubeeramu omukkati ogumanyi. Mukiyita percent mwagenda ne mukyamira mu Bangereza. Ye percent. Omukkati gubeera gwa 100 ku 100. Yes. Percent is 100%. But tuba tulonze, you cannot go beyond 100% gwatuwangudde. Ffenna ku 100% oyo buli omu kwagenda atoola. Bw'ogatta obululu bwa Candace bwe baafuna mwami Babakama bwe yalangirira n'ogattako n'obululu obwafa ofuna omugatte gw'obululu obwakubwa. Yes. Okay? Yes. Akati bw'ogatta percentage ezo nga mwami Babakama bwe yazigabira abantu be. Teyazibagabira ze zaali zizi. Nga bwe yazibagabira njogera Luganda lwe nayonga. Maaso. Nga bwe yazigabira bakandeti obululu obwapa ojja kusanga ng'omukkati gusukka mu 100%. Guyita mu 100%. Yes. Sure. Yes. Okusinziira ku bya monitor bye yafulumizza guli 102.4%. Ogwa daily monitor. Yes. Anti kati obuzibu bwe buvudde Mwami Kayiira nti isi tenatuwa byayo tubikwate ate bw'ogenderera ku bya mwami Babakama bye yalangirira ate gwo gusingamu. Kubanga kati ye monitor mwami Museveni amuwa 71.64. Babakama mwami Museveni amuwa 71.88. Inene kesi guli ogwa Babakama guba gusingaho nnyo kugwa monitor gwakoze. Ebyo mwabadde bigoberera mu kaluke tuvuddemu. Okimanyi mpulira bipya. Mpulidde bipya. Try it. Kintu kyangu nnyo. Simple arithmetic. Kati mulimu ebintu ebimu people nga bigenda kuswaza ensi. Obwekitiibwa lawyer waffe omukuku nava nnyo Mabirizi. Bamusibye. Musango gwa kulebula na kuwebuula Saabalamuzi. Alifonso Winyido. Ono aliko omupya tuku. Nzeija. Owekitiibwa ennyo. Mabirizi yamusibye yakola akatambi nga kamuweebuula n'okumuyisaamu ekitiibwa, kumugyamu ekitiibwa eky'obulamuzi. Naye ng'amaze okusiba Mabirizi alina ku mmeeza ye omusango gwe baawaabye ogw'ebyokulonda. Nzeija. Kasiba ndiyawaabye. Gwatandise. Ng'alaba obutali bwenkanya obuli mu kulonda kuno. Mu mateeka ga Uganda waliwo pulezidenti egamba nti tewajjanga kubeerawo omuntu kooti gwenekkiririzanga kufuna magoba mu bumenyi bw'amateeka. Obumenyi bw'amateeka obwo abawoza mu kooti ne bwe banaabanga babuwozezza oba tebabuwozezza. Eyo yali nsala ya Supreme Court mu musango ogwawaabibwa Emmanuel Kalino Nsubuga ng'ali ne Father Dr. Cheyune nga bawaabira Makula International. Wali gwa mukinanaawo. Ono akwotinga by'abalooya nno. Yes. Manyi muyinza obutabitegeera. Yes. Balooya balifaalinga musango ogwo abalamuzi ebiseera ebyo yali Court of Appeal naye ng'ate it was the highest appellate court mu Uganda. Kitegeeza yali Supreme Court y'obudde obwo omusango ogwo gwasayirwa. Therefore ensala eyo eri binding ku Nzeija ow'ekitiibwa. Oba bano babiwozezza oba tebabiwozezza. Bw'omulamuzi Saabalamuzi n'olaba nga bw'ogatta percent ofuna 13, 14, 10%, 12.2, 0.4%. Gwe n'ogamba nti era ogenda kudiiringa n'ebyo ekyo n'okireka kigende nti kubanga tebakiwozezza.
kamuweerezeeko kano kubanga nze sobola kumutuuka ndekanze kamuweerezeeko bakutemabiriza ate ate banakwata nze mugambye mateeka abakasala ku TikTok banakatambuza nva atunuulire percentage zino ng'akakiiko bwe kazigabye bwe zibanga zasusse ku 10% ate olwo obululu obulala bwe bawadde abantu babujeewa oba Kalulu kadde mu 15%. No, biri byenkugamba si bya kuyiya si bya kuba nsasi. This is arithmetic. You can even call it mathematics. But that was a numerical error. Ngabaloya bumugamba. Which in mathematics there is no error. Numerical errors. Mulungerezo osobola okubeera ne spelling error nebeera acceptable. Ne mathematics tekkirizibwa. Temuli error. Chemistry temuli error. Physics temuli error. This is a science. Anti kati olaba mwami Kayira. Kati byonna byogere ebyo budde buno buteerere. President wo ali ku nsiko. Totegedde kye nkugambye. Nkugambye nti ono yasibye munne. Nkitegedde. Alina ekigezo kyagenda okukola. Ali mu musango. Oli yabadde mu kyamu kubanga mu mbimu yabadde agamba. Mbi yayogedde mu katambike. Agamba nti ono bamukuzanga kisoga nga takwalifyinga na qualifyinga ne bamutuza ne mu kifo kyatajaamu. Nti abale tali qualified okubeera. Yes, Chief Justice. Bateekateeka plan eyo waliwo olukwe olw'okumutuuza mu kifo ekyo bye byamusibizza. Naye alina omusango gw'akutta ogw'ebyokulonda nga gulimu percent eya 12.4% obululu obwagabiddwa musango gwa byakulonda. Nti tulinze kati awo justice tugirabe. Where is the honesty? In Lwakubba. In Lwakubba, the honesty is there. Where is the honesty in Lwakubba? Yes. Naye kati ate president wali ku nsiko. President ali. Nabo tikyagula. Naye bagamba tebamunoonya. Ensiko yaawa. Anti yabuze. Ebintu ebimu mujja kubiwaayira. Ebintu ebimu mujja kubiwaayira. Kati mpa bulaamu. Baliwo omunsi Chris ye mwogezi wa gavumenti yagambye ali wakera yabaddeyo n'amulabako. Kati gwe yagala kusinga omwogezi wa gavumenti. Ate nga batugambye majege gajjuddeyo. Oli ye minisita anti era amajege ga gavumenti. Oli ye minisita wa mawulire olw'okulungamya eggwanga. Yagambye gyali ewaka abooge nono w'amaaso amanene omupoliisi ani Kituuma Lusoke era yagambye balime kwesiwaza Ggwanga omuntu yayiwe nti Kyagulanyi alieka Kituuma Lusoke bwe yatugambye bwe tunaa kumulyako ebimu sitabewulira mwami Kayira nze ndiwulira ate byolina okugoberera ate gwe bafuga obwo bw'onooba towulira bafuzi ojja kubajjako obuzibu naye nga kituufu ye gyali kati tudde mu byamazima fayini kale bali boogedde bali be bateekwa okutugamba ebyamazima kubanga be bakuumayo era be baliyo nga tulaba obutambi nga ali mu kutambula wali atambula wali bakugambye nti ebyo byabwewussa kitegeeza teryamunoonya pulani B eriwa eya protest vote. No, protest vote ekintu ekyo kyateganya nnyo abantu naddala ababisi n'okutuusa kati tebakitegeera ababisi kitya protest vote kyateganya nnyo abantu okutegeera ddala ababisi nawe okutuusa kati abasinga obuntu bakitegeera kikitya and actually gwe bukyotandika kulonda wali olabyeko olunaku n'olumu eyawangudde Lwadduse emisinde gwe yawangudde Lwadduse emisinde lwakwata emundu adduse emisinde oyo gwe yawangudde olio kirabyeko defeat eba defeat kakati n'otogamba nti waliwo protest vote omekayira totuwa maanyi naawe actually eyawangudde ate nga ye incumbent mba musuubira okutuula mu ntebe ye alina okukwata mu ngalo z'oli gwe yawangudde naye kakati ekirungi kye oli mukadde ennyondo ku mukolo gw'okulayira baavuganya babaawo babeerawo n'entebe bakkirize nti twawanguddwe kakati yawangudde akutte emundu zaali agoba misinde oli bwe yawangudde bwakuwaliwo kalabyeko akalulu k'ekikange ekyo tobukubi olaba kuva 2-6 wetegereze waliwo kalabyeko ak'ekika kino
kano ndabika ke kasose na tola banti protest vote nati bagukata tu waliola byeko government ndo yali ekutemu ndo negende emenye nyumba y'omuntu eyesimbyewo waliwo olujo lwasigadde mu nyumba y'emagere nga sirumenye waliola byeko olunaku government lwekwata amagye gaayo ne gagenda gabba ebintu by'omuntu byonna oba bitwala for investigation olwo kirabyeko government lwebibba oli wa mawulire ensi yonna yonna gw'ogyetolooza amaaso tolinga bano bannaffe ababeera wano kumalwa ebimu mwami Kayiira tubiraba ne tugamba katubekyo ate tukirogere tutya n'okikwata n'okizinga nogawa wali olabyewo government lwe yali esindisa amagye gaayo ne gagenda gawamba omukazi w'oli eyali yeesimbyewo protest vote notugamba nti eyo protest vote yeyo akalulu kano kalimu ebyenjawulo ate bikyajja akalulu kano kalibaddemu ebyenjawulo ate bikyajja mwami Kayiira tulaba yandyetaaze okumanya agamba bannayuganda baweddemu amaanyi abaawa mulimu ababyogera abannayuganda muleme kubawaliza nze kankuwulire abantu abasinga obungi okusirika bakuyita butamanya naye nze ndowooza eyandibadde ayagala okwogera amazima era ng'ayogera bya butegeevu yandigambye nti bannayuganda basirifu saawa yonna ate era saagala ogambe nti banyogofu nedda basirifu teri amanyi kye bazzaako Can you imagine nze mbadde wano nga tulonda President Museveni abadde awangula ndowooza akasemugerero bamulangirya ku 58%. By the way, kano ndowooza kekasoosa okutuuka mu 70. Yes, kino kyekisanje by the way it's on record. Yes, kano ke Kalulu Mwami Museveni kasinze okuwangula ne percentage enene. Yeah. Okay. Kyokka kyenjagala ogamba nti bwe yakawangula aka 96 akalulu ako kaali kuwumbiranye nnyo biseera byo nali kyali wa Democratic Party era twali tukeesunze naye ne bakakuba empiso kuva dda naye ekyo tekyalobera bannayuganda kucacyanca singa kyenda mukaga wali obaddewo ng'okyali mu kulukonga otuuse okulaba abantu wandirabye nti bannayuganda bacacyanca tukaddamu mu 2021 ako kaalimu Kiza Besigye bamulangirira oba ku 53 something naye era ng'olaba bwakalangirira walaba nga waaliwo okucacyanca kakati akalulu akaagaana okuba abantu okucacyanca ke kalulu ak'ekisanja ekiwedde aka 221 naye nedda okuva ku 216 yangu 221 ojje ku kana ka 26 babadde balanga obululu nga bukoma mu kulanga ensi yonna n'enyoboga. Can you imagine a percentage ya 71 neremu okusaakanya eggwanga lino lyonna okulisaayikiza emizira kinene Mwami Kayiira n'owulinanga ensi yonna ennyogozi ezirise bekyekyekke nyina candidate wange ku 71% MP yawanguza obululu 8 mu something munne ng'ali mu 7 embutu zaavuze ne bakumba ne bandi nga omubaka taliiyo okitegeera okitegeerako embutu ne zivuga bulumu emyenge ne gigwa mu mabaala labule bwe ba percentage katalaka yabadde nga ye mu ndowooza ebamu 80 bw'oli wabanga alina kasanvu oli 8 abamu 80 nedda omwanyinza okuba nga alinga ku 51 ng'omulala alinga ku 49. Okay? Eyo imagine bwefaanamu bwetyo naye era tekyaganye bantu kuba ki embutu zaavuze n'obutambi mbuyina therefore gwendagaayo ekibuga kimu mu ggwanga lino kakibe kyerukungira oba embalala lwakitula oba lwakitula gye bazigyayo ne baziwanula ne bazikuba
nti waffe tumuwadde yoyo gwe balangira kiki. That is what we call a protest vote. Basirisa abantu. That's what we call a protest vote. That's a protest. In itself, that's a protest. Okusirika. Namukubya nsafu mwemu. Buli dala nsafu mubbi. Waba 70 gundi kintu kinene. Yes. Kayirate ontutte wala jembadde sasobodde kulaba. Yes. That's a protest. Imagine nti obululu bwonna obubadde bujja buba akalulu ka 2011 nalabako ku happiness kubaawo nali ebintu mbirabira ddala nali naye okuva ku 16 jangu 21 ennaku buli lwe balangirira obululu ennaku bannayuganda eyongera kubanyweza tebaseka tobayita nako nga balina bagamba nti wuuyo wululu. Ate kuno nze nkubuulira muno mulimu abatonotono aba NRM. Wenyinza okugambira nti bo baalagako ku maanyi baali baabawa obusweta bwabwe obwa kyenvu naye nga tebasobola kubwambalira mu. Kati bwe baamala okulangirira oli kati essanyu okuliraga nti twabaddewo yajeyo akasweta ke n'akambala. Bakambadde bamaze kuwangu. Ng'aligaga nti ate kati temulina kye munkola kati yeffe tuliwo. Naye nga luli yali tasobola kukambala. Naye era baabwambala mu nnaku nga 2 ensi n'ekyamukamu awo ne bagenda ne babukweka. So that's what we call a protest. Protest. People can protest in many different ways. Waliwo ku nkola ey'emirimu kye tuyita sit in. Bw'oba eyinza ng'olina nga factory ng'eyo nga company ng'eyo abakozi ne bajja ku mirimu as usual ne babatonyeza nga bazze balipotinze then they go to sit ne batabaawo omulimu gwe bakoze. Tolina kyogenda kubavunaana kubanga bali ku mulimu. N'okwekalakasa kw'abasawo okusuulawo ebikola tebakubye muntu tebavumye muntu tebalina n'ekyo kyokka kimala nti beekalakasiza. Ate sit in Uganda eyo efaananako kino kiriwo kati. Ku mulimu waali yazze takola takoteeko otajja gukwatako essaawa zikyuka anyuke. Emmere ye ey'ekyemisana ne breakfast ajja kubirya until when you solve that problem. Mamekayira nyina ekibuuzo. Singa obadde ng'era oyagala okweyongera okwetegereza kye tuyita protest vote nti yabaddewo ku mwaka guno oli wa mawulire tolinga bano abanywa amalwala. Look at the cities in Europe, in Asia, in America, North and South. Olaba protest ezibaddeeyo. Zaali zirabiseeko emabega yonna. Tunuulira ekiri mu paalamenti z'amawanga gakirimaanyi ebigambo kati ebiriyo. Uganda efuuse topic for the first time. Anti olaba mwami Kayiira muzeeyi nalabyeko eziddeiremu ntawo okwosa gulowe waddi eiremu ntabukedde nga bagambye Museveni agenda kusinkana abakulembeze mu Buganda region abaagwa naye asooka bannaddiini. And what would that mean? What does that mean? Anti nange kino kyenjagala okugamba. Ekyo kinaagatwa obululu bwa byabakama bulekayo okufuuka 1.4%. Bw'anaakola ekyo ate ali mugezaako kolekitivu. Bw'anaakikola ngambye singa akikoze kinaakyusa figeri. Ayagala kwogera ne bannaddiini abataamutegeera mu campaign. I don't know. N'abaagwa abalina obusungu. I get you very properly. Yes. Naye ekyange kyo totegedde. Kati bw'amala okwogera nabaabo kigenda kukyusa figeri. Ati kati ayagala bakakkanya abantu baabwe. Omanyi bannaddiini mulimu abafuusa. Bagenda gisabira efuuke. Nga tufuuka mu linnya lya Yesu. Fuuka. Bagenda gisabira efuuke. Efuuke percentage edde ku 10. Edde ku 10. It is already 102.4%. Ye bannayuganda abategeera nga nze gye bali abaddukira beekyo.
osanga babadde yeyo lwaki tebakibuuza byabakamaza ndi wala byabakama ye yamalulangirira by the way it is not kumalaga alina amateeka mwakolera byabakama yes kyenvudde gamba nti etteeka limu essaawa 48 zokka okubanga ebintu ebyo amaze okubitimba in an aggregated form nga bwe mbikulaze bwe babikola network tezaaliko since when ate bweba tezaaliko yabijjawa byalanga awo nawo oba oyongera kwekuba bantu obeera oba omulese nga looya we oba omaze okumuteekayo siri looya wa byabakama oba omaze okumuteekayo ndi mukuwa kyemanyi ekyaliwo okwolora network tezaaliko twandibitaddewo bitya yagenda okuddako ebisulo eyajjako network yatugamba mwami Nyombi Tembo naliko ku radio ne ku TV yatugamba nti ebitongole ebimu ebyenkizo bagenda kubirekera network mu budde obw'okulonda waliwo ekitongole ekyenkizo okusinga akakiiko k'ebyokulonda of course era kekaali akakulu kubanga ko kekaali kalina omukono kakati ate nongamba nti ate network yali teriiko tajjukira lwe yatugamba oli nti bye bakutulugunya Kyagulanyi DSTV ye yaweddeko teyabirabye nedda ngamba kompyuta zakulonda nayo tuzasobola ogikuunamu kuba nedda si kumukuba naye towa excuse ekufuula kisassalala wakiri obeerako ekisasiro ekyakulika nkubuze mwami Kayiira endoopa ya Kasibante gwe wagigobereddeko kootegeere nti eyinza okubaamu ebyamakulu no kyenkugambye ekyanga tekirala endoopa ya Kasibante saagigoberedde naye ŋŋambye waliwo etteeka lya Supreme Court erigamba nti awo omulamuzi ng'akutte ensonga yonna yonna mu ddiiro talekanga obumenyi bw'amateeka okwegiriisiza mu kkooti ensonga y'obumenyi bw'amateeka kkooti egitunuulire era abawoza mu kkooti ne baba tebagiwozezza yo kkooti egirabe kati obumenyi bw'amateeka akyawo bw'oyogerako nkugambye pasenti tesobola kusukka mu 10 obumenyi bw'amateeka anti atulaba dayinza okuba tajjategeera pasenti tesobola kusukka mu 10 ffe tulaba 12 bw'ogatta okufuna 2.4 kalikuleeta yaffe oba yeewabye omulala yegattiremu banaabijjawa kuba ffe naffe twakotizeddere monita no akakiiko k'ebyokulonda kabiina gendayo kabikuwe naye ekintu kya Buganda ku Museveni tolaba nti kyabakoledde ekyaki ekyaba Buganda ku Museveni kyabakoledde this is why buli muntu wali Buganda asinika mannyo kati oluvannyuma lwa Kalulu tolaba nga bonna we batambula bakuba engalo ate gisinika amanyi kyaki ekyo mwami Kayiira anti kyekyo abantu bali hape anti kyekyo bali hape batambula amanyi ogali kungulu bonna obalabyeko Buganda anti ogambe kyabakoledde ngamba abenaali mu kyebategeka kyengambye anti wakati bakandidate abasinga oba otegere kyegambye era bawandiise omutwe omukulu gubukedde nti NRM yeddiza Buganda twategedde kyenakugambye nze okutegeera kwange si kwabukedde okutegeera wati tosoma bukedde okutegeera kwawe kusingako waawo bukedde byeyawandiika gwe si bye gyotegeera Bannayuganda mufunemu independence ey'okwetegeerera. Get some to be somehow assertive. Get the guts to understand for yourselves. Mugezeeko okwetegeerera. Feeyo people tukiyita kwebeereramu. Ngambye oyo yagambye nti Buganda ku luno Museveni oba NRM yagiwangudde kakati y'essanyu lyolaba ku bantu. Bayina ennaku. Yagamba bagiwangudde essanyu liri ludda wajewulidde bakuba engoma nti tuwangudde wajewulidde bakuba engoma n'Abakooba yazzeeyo Kasanda yazzeeyo bannawandi njogere wandikewo obadde owulira okulonda tekutandise butandisi wano mu Uganda ni Kampala Central emaze ebbanga nga tekulemberwako wali owuliddeko omuntu gwe bajja mu Kalulu oba abantu be bajja mu Kalulu nga n'obululu ne campaign zimaze okutandika etteeka bw'oba ogenda kwemulugunya ku candidate likuwa ennaku 10 oluvannyuma lw'okubawandiika nominations yes 10
jukira di campaign wazandika wisenga omwezi mulamba eteeka likuwena ku 10 oba ina kiwe mu lugunyu bano babali bapakulwa mu campaigns abaya akakubayo bbiri nga bamuyita ku mutya tukujjeeko sometimes kati fa abantu abaddewo mukama bakuumye netubeerawo okumala akabanga ebintu ebimu ogamba katonda naye alyoka n'atuwangaaza ino netubirabako ndi musomesa wa Lungereza nnyo nali ndwagala nnyo okulusomesa era abaana bonna be nasomesa Olungereza tebejjusa mu Lungereza tulinamu essomo lye tuyita smiles oba ogeraageranya kino kinene okwenkananga kino ebyo bye tuyita smiles so mulimu smile egamba nti as sober as a judge omulamuzi atwaliwo okuba ng'omuntu abeera n'okutegeera okutaliimu katonyeze konna tegeera nga yawaggulu okutaliimu butamiivu bwonna soba ye muntu taliiko busungu taliiko mwenge then you are sober ali nomu sober okay toliko butamiivu toliko mwenge toliko butamiivu toliko busungu then your mind is sober as a judge so kati ekintu ekiteekwa okuba sober mu nsi yonna is a judge we comparing soberness musmaire as sober as a judge obekitibwa byabakama is a judge yes mu kapasite eyo musuubira okuba nti ye agezaako okubeera sober nga Smaire eyo bwegamba kakati ye in that soberness bwabanga abala 12.4% era oba oyagala nyongere nzikirize nti yali soba abo mwami Kairanzi sina answer yekyo mbuuza bubuuza abatula abanatubuulira kubanga obanyonyodde smiles yes ekifaanana kino nti as quick as light yes oba okompiyalinga yes smiles yes zezo kati ndowooza mujagattirizaako awo tusobole obbafuna ekisanja kino no baŋŋaye nti Muhoozi yalonda baminisita ne baladisi it's good akikole ebira byemudaire monitor akikole era nalabye olutalo lwe nekulisi wali omunsi nenga atalonda nga atabuse kati nganze ate ebyo sibiinamu concern era sibiinamu interest sibiinamu concern sibiinamu interest lwaki twalonze president bannayuganda naye ajja kukola n'abantu benga baagudde twalonze president bannayuganda mwafunya 3 twalonze president bannayuganda era avunaanyizibwa okukola cabinet ye mwami Museveni tiye mwami Museveni okay whichever naye nze nga tanakukyusa figure eyo ekyo sijja kikkiriza figure eyo ya 12 frequency za radio kati 12 katonyeze nnya 12 katonyeze nnya katugenderaawo kakali nze nga tonakuva mu 12 katonyeze nnya kudda ku 10 etatonyeza naye gwe mwami Kaira kankubuuze bw'otunuulira Uganda kati we tuli state yeeno singa tufuna omukisa sijja guyita mukisa singa bino bwe biri bwe bisigala ne bigenda bwe biti bwe tunatukira mu kisanja ekijja tunaabaawa abantu bajja kwongera okunyiiga singa lweti eno egenda bweti buli lunaku ne batirimbulayo abantu nga 10 nga bwe batirimbula e Butambala
Mwanga Kifumbi tolabe bamuziza mpaka ka 17 okitegere kigambe singa buli lunaku bataiko kubanga juzi owekitiibwa Muhoozi yatugamba yali yakatta 22 ate ababe Butambala yali tababaze ng'ate yakasiba 12,000 kakati okusiba n'okutta bikuna kugenda ku rate eyo kindowooza kijja kuba kirungi nnyo mu Uganda. Yes Mwamikaira nawe saasirangako kati ngambye nti okusiba n'okutta singa bigendera ku rate eyo kijja kuba kirungi nnyo eri Bannayuganda. Nedda tekisobola kubanga ekyo kye tubadde tulindirira okolaki okubaawo ate katulede kibaddewo tewali kibaddewo era ngambye singa rate eyo egenderaawo kumala ebbanga nga lya mwaka gumu akabiwe kavaawo. Nedda sigambye wewalungi wetwagala nedda wewajja okuva essanyu ly'Abannayuganda nze ekisazaamu eyo bannaku awo wewajja okuva essanyu abantu baabwe gwe ng'ogambe ebyo nalabye omwana gwe baakuba essasi jozi ku kubanja akaluka Sumayi ngamba ate mbadde manyi byali mu bwa waggulu kati baamukuba lyaki mu mukono ngamba namulabyeko awo kuli abadde ku radio awo nasala ndabadde nga tuli ku radio juzi nga waliwo omwami ayagala okutulaga nti yava Bulaaya wano mu Uganda tabaddeewo namugamba gundi enyonyi yakutuusiza ddiwa ng'ayogera olulimi lutali lwaffe ng'ayogera Olufalansa namugamba gwe enyonyi yakutuusiza ddi nti tanaba mbadde muno baddemu mu Uganda yamaze ne bimukalira ku matama. Mulimu kati ekintu kyoyogerako mu Uganda ng'olinga ng'awemula. Yes kinene Mwami Kayiira ate olabye ebigambo ebifaanagana ng'eby'omu Kayweyi tosobola kubireeta nga tulya mmere ku mmeeza mu Baganda tuli byabadde ayogera byabadde bifaanaganiza awo bwe kibadde ayogedde so kakati oli bwakugamba nawandiika nti akati Buganda nsanyufu nnyo kubanga kakati oyo yaba afaanana ng'ayogera eby'omukayu ku mmeeza nga muli emmere okuga nti NRM yeddiza Buganda era basanyufu nnyo nti Buganda nsanyufu gulaba ki so golaba ki Mwami Kayiira wano Meja Kakoza yawanguddewo temulina kye munyega si yaliwo so and what is that NRM yezizaawo nze nali wano omanyi nkolagana nnyo n'omuntu omwenkanya omwesimbu era naye nakulira mu bwesimbu ne byensinga okukola bikolera mu bwesimbu abantu benyinza okulimbalimbako katonotono ntere mpitewo baba bakyala manyi bwe baagalamu okubalimba bwembuli ebyobwesimbu byokka tawulira kwegamba takutegeera bulungi ekyo kyoffe ennako tuli naye nga nkikola sigenderedde nkikola kula kubanga bakyagala bo kye baagala owulira ng'omwana muga kale sirika ojja kuleetera switi nodda n'atamukubayo bo kye baagala naye nze nkolera mu bwesimbu nawo obwesimbu bwengamba bwe tukoleramu era bwenjagala gwe oyinza okuŋŋamba nti wano mu Uganda waliwo paalamenti speaker nga lwe yasalawo ddi era neesalawo ki seteesirizo anti ŋŋambye yeeyisa budget yekola ki yeeyisa budget Uganda omazemu emyaka ngemeka nduddeko Mwami Kayiira egyobutegeevu naye obwezi 3 egyobutegeevu 2 giwera egyobutegeevu wabulako omubaka mu paalamenti gwe bayitanga Sedina ne banda mumanyi eyafa obutwa yafa butwa so ekyamuleetera okufaako okimanyi sikimanyi yawakanya budget ng'asaba paalamenti ereme kugiyisa nga gavumenti eyongeza ku mutemwa gugenda mu byabulamu Sedina ne banda babali omusomo si mwe baafunira omukisa gw'okufuna obufo bya baminisita nzijukira bamu ku baali balemeddeko nga basaba lipooti so si yeeyo Mwami Kayiira nzijukiza so wenkubuuliza nti waliwo paalamenti
weri amongo ye speaker amongo ye speaker aliko be it court bagita newe ba court weri mu Uganda judgment omanyije bazijja kale nebo tusibula akaira ze amalosa kemboko nakugamba kati daye mu town kwebaza obudde bwompadde ebbanga libadde na ate ngenda kunonyanga koza abantu bambi bebakumbuziza nno nga abantu nga batano yes nga babuuza atobedda bankwatira ka video yako era ke twakolera wano kujja ne tukolerera wano yes era bagambe nti baddeyo babale obulunga bwe babufunye babulire ensi percentage gye bana bafunye bamaliriza bakube embutu zaabwe bwe bamalizwa kuba embutu basewe banyawo bebaza okuva gye twatandikidde mu nzikirize kadde katusalako obusazi olumu naye ng'ebyokwogera n'ebyokubaawa bibaawo olwensi nsaba Katonda atusaasire tuddemu tukole era tutambule nga bwe twalina otambula era nsaba ne Katonda nnyambye mu ababiraba mu bisambuze musharinge musalemu clips muzitambuze ng'era bwe tubadde tutambula bulijjo kubanga nze omu kubakkiriza nti waakiri okunkako okwogera kye simanyi nsirika nasirika bankubira nti kyano yo twagala kuwa sente nali mwavu era ne kati ndi mwavu naye namanya nti byengenda okwogera sibimanyi mbadde nkutunuulira obwedda nga tunakwogera mbadde nkuyita mugezi naye bw'oyogedde basibulidde wano basebo ne banyawo